Mbega iri denyo bachara mwi. Obamba yiteba walo obamba yiteba chara. Obamba yiteba mama. Mba yiteba nakazaderi ya banakazadeba gwanga chechina abagate wa mulembe guno muzibu. Gubademu ebintu bingi nyo. Nti abantu babazademu ne batafayo. Naye aba batafuddeyo ate baagala abaana be mulabiridde. Wanji? Omusajja atafuddeyo olunaku lwasanga omwana ng'anyirira amukuba ekifaananyi n'akitimba n'ekusimu ye. Akiteeka ku statusi ayagala kutambula naye. Omwana gwe waka investingamu obukadde 50,000. Taata ayagala atambule naye ku 5,000. Amutwaleko naye ku beach. Era buli gwasanga amugamba simaisen. Mulaba omwana wange akuzze. Kati oluusi ekizibu bwe kirowo okugira bambuuza nti ali mu beach nga yo tagimanyi. Naye ng'aga nti asoma mubuuzi. We, oli mu beach. Kati olowooza nti ayagadde omwana yaba agigamba naye tagimanyi maama yabeera naye. Kati bamaama mwenna. Mbasaba bannakazadde b'eggwanga newankubadde nga yakuzaalamu munyuwa njaga kolanga Rebeka kwata mutabani woba muwalawo musala amagezi gonna agafuna omukisa okuva ku muyaayo oyo kubanga yeetaata kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazi ŋŋambira naye bandi musumba bugingo lera agenda kubuulira ate agenda kubuulirira. Ekibonyabonye nnyo abantu n'alinnya n'ennyonyi n'ava ne wano n'atuuka eyo era n'eyo ne bigaana kirika mu mulembe gwe tulimu mulimu ekintu ekitambula ekya independence. Omuntu okuba independent nga teyeetaaga balala mwekiri n'abamusi basinga omumaatha nti abasajja baabaleka nga litaagala bwagazi kubeera wansi wa muntu singa abakazi basalawo ne boogera amazima eri yakuzaalamu abamu bagoogera eri yakuzaalamu ng'ayagala mwana taagala bufumbo bwoba omukutte bulungi asobola okukubuulira lwaki akwagala takwagala nti obeere husband era beerondera abafuna ne bulidi oba nyina benjogera nabo beerondera abakazi abo bafuna ne bulidi n'agamba neekolera emirimu gyange saagala kunfuga kati kanzaale mugundi musajja mugezi muwanvu n'akwesooka awo mu magezi natandika okuwa ebirabulabu ng'abala ekintu ekyo anoonya nnumi kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazi kati bwe buzibu bwe tulina tulina abanoonya ennumi nga tanoonya bufumbo anoonya lulyo nkugambye nti abalala boogerera ddala bonoobuuza abavubuka oba abasajja bajja kukubuulira nti gundi yaŋŋamba ayagala mwana yekka ebisigadde si tewali mutawaana nze emmeseji byeggamba mba nabifunako waliwo neye gimpeereza mu butakweka Susan nengimulaga yiyo soma agamba ye bwanzaalamu omwana yajjamu nabira ajja namujja mu Uganda ate tali byogera naaka Alimba. Kubira mukama engalo ez'amaanyi. Message yangu akawo nga Susan atudde awo ne nga sijja kukuta. Namala ogisomamu ne muga nti yiino. N'agisomamu. Nambuuza omumanyi konsa ateekwa okuba nga yammanyi. Nze simumanyi. Ate seemu. Kati abasajja bangi bakigwako ekyo. Oli yeekolera akasente kavuga emmotoka mpya azimbye wakati mbagaga ayagala mwana.
naye tayagala biragiro. Abamu baabalimba nti obufumbo biragiro, mateeka gali eyo, mateeka ogenze bakufuge. Nze neegendera Dubai, baagala batambule butambuzi bwe batyo. Ewaffe Masaka baakyogera dda, sifugibwa afa abunga. Kiŋŋambira akuliraanye, ebigambo ebimu bye mugenda mwerabira ate bye byakolanga obulamu, sifugibwa afa abunga. Oba afa azunga, ndoza kyekinaabanguyira. Muyinza obutamanya kyakubunga. Saawa ekintu ekiraga nti omuntu atali submissive atambula ensi eno bira mpango. Kati eri abantu nga ye yeesomera ebitabo bye, ssente za zirina, income weeri, ebisinga obungi weebiri, n'agamba singa nfuna omuntu n'anzaalamu nga ye kyayagala. Naye kaakati eyo yonna mpiseyo kubanga all those are realities. Nze ndi reality preacher. However much gwe wali weesobola n'ozaala omwana gw'otaagala afune bondi n'ekitaawe, oba olina ebiralalalaawo, naye omulembe gwe bwe guggwako omwana oyo asobola okubonaabona. Kubanga obuyigirize bw'olina oyo omwana si bw'alina, connection z'olina oyo omwana si z'alina, sente z'olina ziggwawo, tewali na sente zitaggwawo. Tulabye abaana b'abagagga nga tebakyalina wadde ekikumi n'eki, boogera bwogezi nti eri mwana wa guni nga gwe boogerako sente zaaliwo. Kaakati omwana oyo mu ngeri yonna gye bamufunamu, kitaawe bw'abanga akyaliyo, kino nno kye njogerako tekikola ku muganda wa kitaawe, kikola ku kitaawe. Sala amagezi nga bw'osobola omwana oyo afune omukisa guli Rebeka gwe yategana ne Yakobo ne baguggya ku Isaaka.